Lujja Tabula agambibwa okubeera omutwe omukulu mu musango ogw'okutemula eyali omutaka w'ekika ky'endiga. Lumwa Engineer Daniel Bosa akomezeddwawo ku butaka nga poliisi emusosoza ku kitebe kya poliisi MPG wakati mu bukuumi obw'amaanyi. Oluvudde wano n'atwalibwa ku kyalo Kabanga we yali abeera. Awasanga obuwangwa bw'abafu 17 era n'abalaga we yali abutadde. Oluvannyuma n'abatwala ku lusozi lw'ab'ekika ky'endiga. Gy'agamba nti obuwangwa buno gye yabusima okubuleeta. Tabula ategeeza abakuumaddembe nti obuwangwa 17, 16 ku bo bwali bw'abaluganda era nga ba kika ky'endiga. Wabula nti akawanga akamu ka mukyala Nakityo gw'agamba nti matovu yakasima tamulagidde. Amyuka mbaka wa pulezidenti atuula MPG Hassan Kasibante agamba nti Tabula agenda kwanguya ku misango gye olw'okwewaako obujulizi era n'asaba abatuuze okubeera abagumu kubanga Tabula kati yakwatibwa. Kugamba nkanze nnyo era ndabye n'angamba bwe nkumanyi RDC bulijjo nkulaba wano. Kirungi nti Tabula ali mikono gyaffe, ali mikono gya gavumenti, kati abantu b'ekitundu bonna babadde batya okutya balina okukakkanya kati. Wakati takyava mikono gya gavumenti, ali mu poliisi, wava mu poliisi adda mu kkooti, wava mu kkooti adda mu prisoni. Abatuuze beebazizza poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe olw'okulwana okukwata Lujja Tabula. Kituufu ayinza okuba nga yakola ensobi kubanga era yakola ensobi ffenna gye twalaba, naye asaana awulirizibwe oboolyawo tuyinza okumuggyamu amazima ge tusobola okusinziirako n'okufuna abalala oba n'okufuna obwenkanya eri abantu bano abaafiirwako omuntu. Tabula olujjiddwa MPG n'aleetebwa ku kkooti ya Mwanga Twe Mmengo wakati mu bukuumi obw'ekitalo. Banja lya mwenge liggwa na mwenge. Batta kitanga abamenyi zennaani bakoledde ki? Ekyewuunyisa ono abadde ayogera ebigambo ebiraga nti omusango gw'omuvunaanibwa agumanyiiko era nti alwanirira busika bwe. Nze lw'omwa niwe banansiba n'ejje gyange bamusiba kali essubula yamala kusibwa lw'owo n'ekkomera lw'omwa. Lwendi veebuzira njako mawombusabe ekintu nga kikyo nga ddala okakasa nti kikyo okirwanira n'okiramira n'abaana n'abazzukulu. Oluvannyuma omulamuzi amusomedde omusango ogw'obutemu kyokka olw'okubanga kkooti eno terina lukusa kuwulira misango kikula kino ono takkiriza kubaako kyayogera. Ng'ovunaana ne banna abalala bataano nga kuliko Lujja Nuwa, kuliko Nakiguli Harriet, Nakabale Joseph, Mayanja Ezra ne Naluwenda Emily. Mwena wa muvunaana omusango gwa butemu. Wano omuwaabi wa gavumenti mu musango guno Karen Mpumuire ategeezezza nti okunoonyereza kwawedde dda era bateekateeka kusindika fayiro yo mu kkooti enkulu era n'asaba omulamuzi okwongezaayo omusango guno. Bw'atyo omulamuzi asindise Tabula ku alimanda mu kkomera e Luzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno. Sulaiman Ssebuggwawo ne Irene Mirembe, BBS Terefaina.